All right, thank you so much for watching, ladies and gentlemen, from wherever you're catching the show. This is Verse Train 256. Kindly request you subscribing, don't forget to tap the notification bell. Abakulembeze baba bagenda okunoonya akalulu mu bannayuganda oba mu balonzi, waliwo kye bayita manifesto. Ebeera document erimu ebyo be basuubira okukolera abantu singa babeera babeesize ne babawa obuyinza okubafuka oba okubakulembera. Now, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali mu kugezaako kulaba nga annyonnyola bannayuganda ebyo ebirungi byasuubira bakolera singa muba mukedde ku makya ne mumulonda nga pulezidenti w'eggwanga Uganda. Emu ku nsonga gy'agenda okusaako essira by'ebyenjigiriza mu ggwanga Uganda, era bw'ati bw'annyonnyola ku nsonga y'ebyenjigiriza. Tambuza video. Lines naye ate okucreating emirimu egyo ne kiba nga si kya mulundi gumu wabula nga kiri sustainable and long living. Tugenda nakitandikira mu masomero. Aba already abakuze, we are going to ensure that we skill them baleme kubeera nga tebali unemployed alone naye nga bali employable. Abantu baffe kati abavubuka, they are not employed and they are unemployable. Tebalina mirimu naye ate tebamanyi na mirimu. Katwaga tubayigiriza emirimu abo abakuze abatafuna mukisa kusoma naye ate tudde ne kubato kati abajja a generation to you preparing from school. Our education system has a 4 A's, like we say. It has academics, it has arts, it has athletics, and it has agriculture. More academics, of course, twetaaga okusomesa ba intellectuals baffe, twetaaga okutraining aba lawyers, ba engineers, ba doctors, etc. Naye awo wokka si wookoma, kuba ojja kukkiriziganya nange bwe twabeeranga mu ssomero si buli omu nti yayitawo ku academics. Waliwo abaana abalala bali differently gifted. For example, in athletics for a long time tubadde tumu dismissinga, naye bwe tu identifying like these developed countries mu magwanga agaakulaakulana, omwana bamulabanga muto ne bagamba okay, ono mwana ayina skill oba ayina talent, asobola okusamba omupiira, asobola okudduka emisinde, asobola okukola wrestling, asobola okuzanya ebikonde n'ebirala ebifaanana bwe bityo. And that has always been there. Lwakuba kibadde destroyed. Amasomero ga promoting anga talent. Tulina abaana be twasomanga nabo nga basomera ku mipiira, basomera ku misinde, basomera ku kuzanya bikonde. Ne mu generation ya Museveni emyaka 40 n'ebishaya by'amasomero ebikukira obwingi bakabiguza. Bugende waffe Buganda ebisayo by'amasomero byonna babitunze. National Council for Sports ezanya politics, buli kimu bakipoliticizing ku making sure it's sustaining. Demonstration school in Kampala. Exactly. Yeah, bakikola ku making sure ba sustaining a regime. So bwe tuva mu somero nga tu making sure nti talent tuja identifying era nga tulina ne ba professionals aba building abaana mu masomero. Mu masomero mu mwenyini mwe tujja okujja ba Ronaldo, mwe tujja okujja ba New Majidu Musi, mwe tujja okujja ba Messi mu masomero gaffe in all aspects. Ekyono kye kimu kye twagala nokola mu arts, because the first A is academics, the second A is athletics, and the third A is arts. Nze kolaba ndi muntu wa arts, naye imagine nze omukisa gwe nafuna, I made myself, I worked on myself, n'abazadde bange n'abantu be nasinkana ne bampa confidence, and I built up my qualification was music, dance and drama. Newankubadde twakulira mu nsi ng'edismissinga talent, ng'edismissinga music, undermining drama, undermining all those creatives. Naye ate singa twakikola twandibadde ne ba Bobi Wine bangi nnyo kubanga Uganda eri talented in music, eri talented in drama, film building and all that, eri talented in poetry, eri talented in painting, in writers and all that. Kati ebintu ebyo byebyateeka Nigeria kusa kati ne respecting abachino Achebe tebaali ba scientists. But Wole Soyinka is a Nobel Prize laureate. He was not a scientist. Right now Nigeria ina oil, naye the biggest sector is single kuleta revenue. It is art, it is music, it is film. So that we want to also build it and start it from school. Kubakati, me, I am an example. Imagine singa skills ezo tetuzituulira
nene tuzi developing. Unfortunately ku mulundi guno twabitulira ba artists, all arts omulimu gwabwe ku making sure basanyusa General Museveni. Art has been reduced. Ne copyright law tebagina bayita ba artist ne baba waya kase ne baba yo ka handout ne birala. Finally the final A is agriculture. Uganda eno yali ebaddeko era esobola okuddamu okufuuka bread basket ya East Africa wa Great Lakes region, but we can only do that if we professionalize our agriculture. Abaana baffe teyeetaaga ava mu ssomero naye nga tamanyi which soil is good for what crop. Ebyo tulina obikola. There's a country called Netherlands oba Holland ANC surviving ku bulimi. Ffe wano tulina ne mentality nti abalimi bebaavu abalimi bebafala tubajereka no bajerega. Naye ate edda back in the days of our grandfathers bagambanga oliddenga mulimi kubanga omulimi yabeeranga ow'amaanyi. Ffe twasomera ku mwanyi n'ebirala ebifaanana bwe bityo. So twagala n'obulimi tubupromoting, tubuwene class, tubuwene importance, tubuwene tubufule fashionable. So those 4 A's will help transform our youth. Already bana abato abakula abakulu nga bwe tubugambye nti we want to skill them and we want to make sure as government we create avenues we bagenda okolera emirimu. Alright, kuwa kubalibu watwegetawo mu studio yine mu Robert Center abinjo kumanka Bobi Wine we aine bendera ekibiina echa National Unity Platform kando mission yenzene kwerezo mugisha ari wuno turi chizo rikabira studio lines zitu notisha tumwenda ibirisha juni nakaganita na not mwenda na not mushanji tani tano chana mwenda not turi kuza omasimu ngatu atira genda masimu tutandika kanzero omuntu biruche wewe mnonga kanzero omuntu biruche moderator abaturikizi owakitinisa president witu yagamba kintu ky'obulimi agriculture obuhingi hata obuhingi obu nibubaasa kuleetera ihanga lyaba engiiga. Abantu bona batunga emirimo emiliyoni 10 zyanagamba oze emirimo engiiga. Abantu bona batunga emirimo emiliyoni 10 zyanagamba oze emirimo tukuru. Wabutamuka aba UNBS nibakwenda milioni 5 to satisfy your product. Abanema nibakwenda environmental impact assessment report. So you become like a terrorist. Watandika factory yo parking obushera kushamo Uganda. Therefore you cannot add value to kwata konjera mutindo hamugusha habokutina government yawe emondi kokuyabagambira tukwabe tine choma chokora za chips na crisps zibareta crisps zo kutama supermarket zimaragora buri obutunguru ndenda kubagambira ngo abaturikize obutunguru hatiya baba barahinga muri kabare gwahi hatiya abantu barabuya Kenya kandi Kenya itaka ryabo your excellency erirera it is only 15%. Their land which is arable is 15%. Yes. Now our arable land in Uganda itaka gito rirera no buceka kinana na mushanjwa harigana, but we import agricultural products from Kenya. Nituye obutunguru Kenya, nituye nyanya Kenya, nituye mondi Kenya. Imagine muchiga kuye mondi Kenya. Why kandi bariya batini itaka rirera ekiri kunsasa Mr President no kugira ngo Egypt eyitura hamizi Uganda serves water to Egypt because Egypt is a desert country. Konkat Egypt nituye yemiyembe Egypt nituye yemichungwa Egypt nituye apples. A desert country is giving us food. So hati twenty kuba hamizi kandi turumoga kozesa. Why? Hapo kugira ngo abebembezi bitu kiba kufaho akintu cyabyo agriculture. So nyoboni ndeba your excellency ngo obururobu ni mureba nkama waterro mwebembezi mubi atakufaja agriculture omwana wotaribona murumu waterro mwebembezi mubi akanga kufaja amagwaruru you go there kabaguru rumwirwaro tikarima amagwaruru gaharuni bamanya oshanga ngwe mbazi yabura
kunjiri kuza kanungu I want to tell you waza kurugahamugwa ukakonectinga kanungu orarashibanza bashabeshara yo kufaje habo kugira ngo rubuto ni rubi empira erajuka mu oragireba so nabweco ndenda kubagambara ngakaro turi kuza mu base bona banyabo ngo nakaruru ko kufa no kugira ki no kukira mutera no kukira mutera karuru ko kufa no mutera karuru kenshonga habo kuba kuyanagamba aco bwe oko centro cyegobe eje okoza yo ohoroshemeri obwire bwa president Museveni ka cannot mention a single bukare bakagashishi waza butobere ureje utekine kifuko waza